oli ku Uganda lifestyle amanya nzisiga amulishi mwabale kulaba kosa n'okugoberera embozo lazi tubateredeyo nsonga z'abankuba kyeyo tufuba nnyo okulaba nga bafuna obwenkanya eyo mutu aba agenze ebweru okukola aba agenze funa kaseda asobole okubanga atereeza obulamu mwe mwattu kati nonno bw'aba agenze ate n'afunamu ebitategeerekeka kiba kikakata kwoyo yenna oba kampani oba ejenti eyamutwala ofeeyo nnyo okulaba ng'omuntu oyo addizibwa eddembe lye wekiba kyetaagisa ye kudda waka akomewo wekiwulira wekiba kyetaagisa kukyusa kiyumba akikyuse naye so si kubeerayo n'alaajana nga tayina muntu yenna asobola mumuyamba kale gwe n'ayagala okusala omubiri 07 09 685 82 naawe ayagala okujjanjabwa obulwadde obwa lusas mu kiseera kino eno ndiko n'abooluganda babiri era nga mu kiseera kino eno bakompulayininga eri omukyala ategerekeseeko erya mase mase nga kigambibwa okuba nti nno omuganda waabwe yagendera mu kampani yaabwe era bw'atyo n'atasobola kubanga afuna bwenkanya kuba gyali alaajana ayagala kudda mu ggwanga erya Uganda kati kaakati maama amanyago nangobi ajara nangobi ajara ate maama omunyiivu namulondolazia muganda wa mono mwasembayo ddi okwogerezeganya naye wiiki ewedde naku nnyo emabega alaajana asaba tumuyambi mwina ku maloboozi ng'alaajana soko tekeka ku maloboozi muganda wamwe abadde yagenda ddi era aliwa ekigambo kiralo ti ndigana sista wange kyonka bakitegeera baba bateza kati geegana amaloboozi kati kansooke mpulirizeeko erisooka kubanga kigambo kiralo ti ndikwenda sisita wange kyonka bakitegeera baba batebaidimu oluzungu looyogera basobole olubulirikambuuza lwaki okubanaeno lije mbaire ndi kukoba nti muganda wange oyo ali kukatemba kubanga ab'omunsi yaife bakatemba aye ndiko bamumukalize irala eno bakanawaire bali kwenda kunditambu bandite ntaire eyo mpulirako agamba nti baagala kumutta baani abaagala okumutta ekiyumba kyekitoosi kyalimu kati kati kaakati sooka ombuulire muganda wa mono ogambe yagenda ddi e Saudi agenda 2020 mwezi gwali gwa kubiri nga 17 okay kiregeeza contract yabadde agimalayo wali kumbe egimalayo bairi nakugwako guno omwezi kati ebbanga lyabadde yabadde yakakola mu biyumba bimeka ekiyumba kyeyasayiningirako contract okay kyeyatuukiramu eri yatuukayo embeera nga nnungi tebalina buzibu bwonna naye obuzibu kwe bwava bwa sente Mariamu baali bamujjangako sente ze nga taziweereza e Uganda kati bwe yaweereza sente obuzibu we bwava ne bamuteekako omusango gw'obubbi n'amala wiikisi bbiri nga tebamuwa kyakulya ng'abeera wati awo simanyi kati awo sijja kulimba kati bosi we omusajja n'amugoba mu kiyumba yali agenda afuna obuyambi kw'embasi oba ku poliisi n'asanga omuwalabu kati omuwalabu oyo we yamubuulira ku mbeera eyaliwo eri mu kiyumba omuwalabu n'amugamba nti ebyo bireke jangu tugende nzenna maama wange talina mukozi jangu tugende okolere maama wange kati mu bbanga lye babadde bali naye omuwalabu ono mu kiyumba ekirala ono yagenda okizuula nti muganda w'oli weyava mu kiyumba kyeyavaamu yali seetaapu kitegeeza baali bakiseetinga kati ne batambulira awo bali oli olwategeera nti omuwala ono Mariamu ali wano ne bamuteekako nnyo amaanyi nga baagala kukola ki mutwala kumutta nga bamugamba simanyi bagenda mutwala
mu kifo kye basaliramu oba abakazi abakyala gye basalira nga babeera bakoze ki anti gwe omusango gwe bamuteekako nti yabba ssente yaziteeka mu bukazi bwe kweka mu bukyala bwe naye nga zo bazisangayo simmanyi awo ebbanga lye yabeerawo yali tasindika sente Uganda yali tasindika Uganda sente ebbanga lye yali abeera mu kiri ekiyumba kye yasookamu ate jjukira bo baali bamanyi nti omuwala takola ki taweereza sente Uganda buli we yakwatanga sente ze n'aziwa bosi we n'amugamba genda oweereze maama wange sente omusajja ng'aziza mu birala kati omwana okukitegeera okugezaako omusala sente ng'ate bamuyisa bubi sente ze zenyini kati yasonda sente bwali bukadde 9 n'emitwalo 8 ne baziweereza omwezi gwali gwa 9 ennaku z'omwezi nga 9 ezo baziweereza naye nga okuva bwe yagenda nga taweerezangako yadde n'ekikumi okitegeera kati awo weewaava obuzibu omukyala we yategeera bosi w'omukazi we yategeera nti omusajja aweereza Uganda sente za Mariam kwe kupanga gundi eno bagambe nti Mariam yabbye ki sente kyokka nga jjukira omwana agamba bo kasooka agende balina ebinkumu fingerprint ziri 4 buli we amusasula sente baba balina ofuna ki ekinkumu kati ye alina balina bina byokka kati yeebuuza sente zinabba era sente zinakolera kuba contract yange eweddeko ziriwa tebaagala nkomewo Uganda bagamba baagala kunzita baagala kuntwala ku poliisi omusango gwe naza sigumanyi abagambo bamulowooza nze nina sente nazikweka mu bukazi kyala bwange muntwale mu ddwaliro bankebere tebaagala kati eddwaliro babeera bamukebera ki kati bamukebere nti sente bagamba bayaziteeka mu ki mu bukyala sente ezo zonna zonna sente ezo zonna zonna wane Uganda ya zapata musa sula mwishwe choku musa sula bamu wa ilizambi ya kolachi yabba kati mchi o musaji ya msa nkurugudu na muza mchiyumba yabba dia kakula yobanga chi miezi esatu jonga na juta jimuwa miezi esatu ya muwa ako mwezi gumu Goya kusindika ya kusindika sente za zibadde zitukira kuwane kazi zibadde zitukira kunze Okay. Kati company ya mutwala bajiita batya? Bajiita Alfahid. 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 Wano mu Uganda esangibwa. Ntinda. Kati mwa raisinze yo complain yamwe ne mama ye kivayo. Twaji raise mu mulyo gwasoka. Mwezi gwa 8. Omukyala namukwata. Omukyala ni gwe bakwata mase yani yo nanyini kampuni alinga director okay namukwata mu gwa 8 nasaba wiki 2 nabamukwatira nsonga za muganda wa muhanga kubinga yatandika do complaining nga akyali mu kiri ekiyumba kye yakolerako contract njaja kumana njaja kubako miyo kuba mu gwa 8 wona wana katamu waga paka akatuli kutugetu tuli mu gwa 10 mezi kupinga mukaka tugeza ko bano nyane company baji sembula we yali kusoka ne bajiza walala twali tumunonya nga tumula banga company tabira yu okay era kumufuna twamutrakinza kuche nga wayisewo emyezi giri omukaga etuza ku polisi ate ayagala mbu naye abaddemu bakole ki bamuwete netumuga tumwongereyo wiiki bbiri netugamba okomewo mugandamu netumugamba yatusaba wiiki bbiri ati fast netatubala mu magezi kintu kitono nnyo nze mmanyi ayina obusobozi balina obusobozi obukomyawo oyo omwana wano mulungi nnyo kubanga ekisookera ddala amanyi omwana waali naye yeganye buyeganye netumuwa entandikwa netukwa kya namba y'omwana gyabadde ayogererako mu kiyumba tugimuwa netumugamba ajuwe bosi wo wa contract eri ebweru kyangu nnyo waba ayina enamba ey'okumanya omwana ono aliwa nze nkimanyi nti kisoboka era kyangu nnyo okimanyi kisoboka wali obaddeyoko walera mu Saudi kisoboka kubanga jesi tebakwata essimu eyo ne baba ne bamukubira then ne basachinga location ne balaga aliwo then ne bafollowinga location yiyo bajja kutuuka omwana oyo waakola ki kati mase ye aliwo saawa zino ali ku polisi ekira
nsonga kye amutwaziza mwana oyo twagala Mariam naikenga Mariam mwamukutte mutya twamutule bamutrakinze okay abadde tagenda ku kampuni nga yekwese kati olwaze ku kampuni bamukutewa ku mandi nga agamba mweyimirire nze nemba gamba nedda waje ku mweyimirira a processing ya processing ya muganda wafe pamuguli ya ticket kubanga wano mwogo wabele wane Uganda umwana abeli nga laja nanti ndi bubi watu kilo gambanti ali bubi atachiba ababu bia kusinga kwenye wogola chi bolo uza ni bolo uza kubaba msivira mchiyumba tafuruma tiba mkiriza kati umuntu kubele nga laja nangamika odio kasindika laja na mnyambe yonabi baga amba yonabi okay. Mgeni mnjoke yene kampuni ya yande ita manyembe manzize Okay. Umwana natuka no gamba mase bamukwate bamuchunye ngana bali kunchunya ne mase yo mukunye ekitegeze eri bali bubi kati go waliko mugongera Saudi go inayo kusomoze bakowasanga yo eroma kwali kusomoze bachi bali bagala kunzija mwanse ngo tegero tandi bali bagala jikujamu na nje ganja ne bagala kunzija mwanse che chali Echari wu. Number one. Bili kumina mwenda ni mwenda. Okay. Mwizu kumunana. Ni mwenda. Ndagini za mkampu ni wajitana maafrikano. Edika uwe mpe magamu. Okay. Mwike ya nkola kwa. Nga agent wanga baadwa mwita Musa. Simani ni nye lalari ya kubizi. Niba antu wala. Nakola. Nakola ye mwizu wali kumina wagunza sula. Wali wa dengo mwizu wago kubili. Tiba wagunza sula. Yali wala ina kuunga nya. Okay. Nendwa ne obuzi bwena bwena funyira mu nyumba mone bweyongera ne fainting yes ne bantu wala ne ngo obuzi obwo na bufunyira mu nyumba eyo reading anze simanya babandisa biki buje kyo chanto kapo te kintu kanga kande ne kuva wena kwa mawo wanene sidanga mu chifuna wana chifunyira mu kinyumba omos bale kawe na bye bakola chi bye bandisa ne mbera nga reading building ine genda nge kula ne reading eva mu nyindo obwo ngo muchala Okay. Nige nange kulange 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 cheyongera ngate chida mabega. Chato ale wiki ngaza alinga 2 ku 3. Ngame mwezi okwali kugwera ko tete funa musala. Ni kitabuka. Ne fainting, we fainting. Nali njoganga ne ajenti bange. Kubanga mwatuka mu nyumba wiki esoko msaja yanzi yake simu na ine nje simu yange. Samsung Galaxy Note 18. Yajikwata omuwala bunajiza mu luwala bu. Naji chaka yembe yanga sikola kosa simu ya WhatsApp kwa kwenye Facebook. Ile ya sigara yu mnyumba ya jisigaza. Kati nangu wani ya chaka wanye simu yange, nangu ni nechanga nenga anu kukula nengi nenga entula mumuli yangu kumacha. Wai itanga gendo kukula nengi ni mtiba ngamba. Aje ita u. Nentula mumuli yanga u. Tandi kukaba ngabambu za chinga inga nkaba bukamizi. Kaa mtu wali kwa office nja kubu ita office. Bai ita u inatuka yo. The Saudi, the Saudi company, office. Kubanga, umwana agenze mu butufu nze kyemmanyi. Abayi n'okutuukira ku office. Yeeri, mu bawalabu office eyo. Ne receiving omwana oyo bulungi, okitegeera ne muwa counseling, then ne lyoke muwaaki. Bosi we si we kiri. Nze bosi wange we natuuka e Saudi. Baku chima direct paka. Direct airport. Sawa zaona sawa. Mubanda ngawe twage nanze ke. Mbera che yaruonga. Wovu gama tibali bagala kujja munsi. Mbera. Kati we fightinga na bantu wala mudwaliro. Bantu wala mudwaliro. Tuka mudwaliro ne bangamba ne bampe baluwa ya operation. Ngaba bagala kunna. Baba kulongosa ati. Kati nze te kugamba chichecho. Kubanga omwe babana babajja mu ensige Saudi. Kati goloza bali bagenda kunongosa ati. Yera kunzija mu musibo waliwo ekirala kati zine mugamba musawo mugamba tojja kunongosa era sigira dosayininga ebakola lwo kugenda kunongosa kizinavesawo e Uganda basi bankebera basibala ku mediko ne bankebera buli kimu nga kiri ki sina wadde olubuto kubanga te omwana alina obutu akiziwa kulinyanya tosobola Kwa baba wala kumediko ni banke vila. Katugeze ni wale walu huto mbana lujia. Mwemwezo kumwe mbana lujia. Hino batu wanaji wa lujia. Wewe hinda nga baboso wa wewe. Haa. Ya hita ansobola na wewe. Katichia chadako. Kati.
ne bantwala mu mwanti kati ngamba kibandi bade bannongo santi oba ekitegeera olubuto saalulina ndaga kukifaananyi kyalo ky'omukyala we kati neŋŋaana okusaidinga operation nibeeta abasi bange ne bansuula mu ddwaliro ne bandekayo ne bandekera abasawo ali mmaze ennaku nga siya ne mbegerera mpa okulya ne bagaana ne bandekeyo mu ddwaliro nange ne nkambuwali abasawo ne bagamba sigenda bisayiningayo nali nenyina essimu yange nenkwata essimu nekuba ebifaananyi nali nkonekitinze wifi kati kyekino ekifaananyi ky'omukyala kutwogerako kyekyo nali nkonekitinze wifi ey'eddwaliro eya free nekuba ebifaananyi nembisindikira galanto yange yangalantinga ku contract nemugamba kere nca nyonabbe bagenda okugulawo kampuni nga nawe otuuzeyo babuuze bagenda kunoomoosa kiyinza omuntu ge baakebera obulungi buli kimu kubanga waneene kampuni bwoba ogenda mu kampuni ng'omwana ne waba alirubuto ne bakusanga ng'olirubuto togenda vizayo neyeba yazze si bwe kiri kati baali bagenda kunoomoosa ki naye naakeerayo n'ababuuza bwekitebe kyali kati kyekino ekifaananyi kya sista wamu kya Mariam ekyamaso kirina ekyamaso sikirina tetwakinnabadde mbikuta bapolisi nebaana nebabijjamu kati kaakati awo mpuliddewo booto n'oddayo contract owagimalako ate nagimalako nta kimu kyamwalaba nakimalamu emyezi ebiri enayo ebirala ebifaananyi gwali badde ng'omwezi ogwokubiri nebyalibiri nodda e Uganda kati gwe wategeera otya nti no ekitegeeza operation yali yakujjamu oba walina obulwadde obwetagisa okujjanjaba kati bwoba oba omusaayi oba kiba kikulukuto nga sikinaera nga tekyagenda mu maaso bwenava mu nyumba y'omuwala mu famire wasangayo omuntu yenna omulwadde yeetaaga obujjanjaba amukyala ye yali olubuto kati kaakati nga tuzze ku nsonga ya Mariam Mariam mwakomye okugandayo ku lunaku olwokusatu wiiki ewedde paka ne kati tetunabakuddamu muwuliza naye yabagambye nti ki yatugambye nti no bwe mutaddamu kumpuliza abanaaba bantutte gye tutamanyi waliyo ka audio kali nga agamba Masa amanyi gye ndi kuba yatugambye n'ekiyumba kino ekipya kuba omwana yagenze bamuwadde essimu okuva nsubira we baategeera nti no poliisi eri bubi Masa n'akonekitinga n'aba Saudi ne bawa Mariam essimu twayogera naye saawa namba ekitabeerangawo kati Mariam n'atugamba mbadde ndi wano nga checking essimu y'ono boosi wange nensangamu ki enamba ya Masa nensindikira Masa ka audio ka voice note nemugamba Masa nyamba embeera gye ndimu si nnungi njagala kudda Uganda abaana bange n'abalekerani bano baagala kunzita Masa nkeera lyako ku lwokuna Masa n'akubira maama wange mwennyini atuzaala n'amugamba nti nova kwogera ne Mariam Mariam aŋŋambye mukyuse ekiyumba ekirala owulira kati we baamukutte ku poliisi yeganye nti teyayogedde naani kati dinaddoowulira omukyala akompulaini nva kwagaana muno enamba yoyo omukazi nva kumuweereza akamesegi mukobye bansaasire banambe endire y'abaana bange ndi gyawandi tyeyiba sente tirimu ibi nze naide eno lwana kuyangaera yandeeta nga nzira isimu era namukoba nti bali kwenda kuntoola wano mu nsi eno kuntwala mbukundita aye nze mukobye mu nsaasire mu nambe muntoole wano ndira eka y'abaana bange ndi gyawandi nze tyevuma bawalabu kubanga nzira bwendi tyeyiba tirimu ibi aye omusaada ono olw'okuba nti abaire akozesanga sente dange nga daafuuka dide era mukunsasula sente de yantesaako ekinkumu yankoba nti sente de namukoba nti oba sente de lwaki otoolanga munsawoyo sente wadimpa mumpakira endireyo oba omukozi mubi mupakira ireyo yakoba ati tikupakira kuirayo ekitegeeza kigenderwa kyaibwe kyakunkosa nze bulamu bwange bakosa abaana bange niimwe neebyo maama wange ayogera ku kyabaana ayina abaana bameka bali basatu
Bali mkono jani. Mja mama. Mkada ya zika nuko zika kuhu. Mna kungaba kuche mmasi. Kupolisi. Kubaya kumase ya. Kumase kumase kupolisi. Kwa mkwa ingila mzine nsonga. Nifusala wafo luchitambu zefe ngapu. Mja kutukwata mkada hafu. Fila kwa ina sukari ya ina pressure. Ate kupolisi mama weyatuka. Yagenda okulaba mama ngagamba mbasi yono mama wa Mariam namugamba guma nyi mama wa Mariam omulabanga kombu eh wali ngagamba nti mama wa Mariam si mbusi yeye namugamba nti golabanga ko mama wa Mariam ati mama wa Mariam yali amwaliwo mchala muwavu ati mtono tono ye yampe nambe mbasi ya manyi mama wa Mariam ya manyi mama wa Mariam okay kale tetumanya ukazanyo kaliwo Omusaada munaawo mukalidi. Omukazi musaluwa. Naga amaina abiri agatwala akakampu. Abaana abeddiini. Era abantu abeddiini abakozi. Abo Bwa sindi kila senti na baidi omuwendo gwe senti. Obuntu njawa. Kati abana bali mu mikono gya mukadde. Mpulidde Maria Maraja na agamba ayagala kudda kusinga na baana be. Si bwe kibadde. Kati kakati mu kiseera kinene. So far, kiki mutuuseeko nga muli wali ku poliisi? Anti Masa agamba, yawadde agamba gye nti bamweyimirire. Nze ne ngamba tabajja kweyimirira. Kubanga twakwata mulundi ogwasooka. No, never call police bondi. Go to Gambia to wiki be and to see who are wiki beans, walk up square meals in the town. Look at two of them, good market, and Maka Mulamana of a steel or large and to eat you or call out. Stake it. College into Chimuni, Manito, you know, we in the Nobu Sobos, overcome your own man or your name. You get another one to go across on one to come as a woman or one of finger mulam. Kati ya gamba nti no mbulina ndina gundi files enno kusaininga ko Mariam alioka akomewo ne tumugamba bakuletere wano file ku police osainingire wano yato gamba mbuto muwoye wiki bbiri kati mwechiche mumaliriza nacho mwagala mase akomewo nga manya mwagala Mariam okoma omase okutebwa nga Mariam ako nga mazetu fa Uganda utubanga twamutalulio lwasoka ngokumko yatamu tutamu tracking ze tracking kati singato mtu anagana anaja kama simge tamu tracking de kone ku company na vao tugenda kumujjawa tuwatu tufunye chance ya munyweza okitegedde atuwa muganda waffe ezo wiche biliza asabi bamuongereyo azibereyo ngo bayabwa kubanga ku company takola yo yeka aina bane bakola nabo Mwechivaruma, kukubanti amanye mbeera muganda mwejali. Ajimanyi. Mwete namba ye. Mwasi ovaloro wabuli chingi. Mwaruwa baka maa. Mwabasi ovaloro, mchitegele. Na hii mkozi wamu, wa oyomana buyari agenda. Beba abantu batambuza wana agenda kumusayi uwa bichewe. Baba kwa baby kola kwa chitegele. Kaka santi, unu. Ya ino kuwa mkama wa information ni. Echidi wera mkama wa ino kusabuza wano maria. Mchitegele. Kati ye Maria magama ya communicating yako na mbasi. Ya muku ya namasi mungashari mchinyumba chiliye chikadde. Chikadde. Nga muwa complaini zezi mwezo. Kati na umusala uge Maria muguwa kwa lidi. Tuvalidide sente ze yaka sindika. Nebanga liya maze yu zingamba antipa muwa sente. Baba wala bube baba muwa ba company. Oba wala bube baba manyi. Watuleba balidia Maria ya geni ndanga ya genzi kwa ya mtuwa luchenda. Chitegedi. Utichenda ya funako weziti. Bo emini mabadaji kora bulungu. Emini mabadaji kora. Mwotisura kubela mnyumba ya mwala bumba toko la. Nanga ewani. Anya kulimba. Mnyumba ya mwala buntoli wala. Omwana yatuka no yatuku ya bilesimu nga mbechizimba mbusimanye chizimba chimukute wana neba mtwala neba mlongosa yeye rongosa ye yakwata sente ze mwinyini neba mtwala ze yasasula mudwaliro. Atenga contract ya lagida. Omwana yangamba. Yali no kujanja. Yali no kujanja. Mbayo mwala baba ya kufuna nyizi wako. Kinuncho gela wadende kumaulile. Omwana wabawa wabawa wale kufa kupadi. Nika ebizigo. Wabawa uluwade. Mishitegede. Paka luolita. Nangamba omuwarabu ya mugamba antine sente zino zaata muwazino. Zari za kusasula toi. Yali agenda angamu.
n'ennyumba gy'abadde yeebakamu. Zatambuwa. Nguyu yali agenda yo nnyumba. Ande nga tebaba kitundu kunyweza masa. Wali kunyoma muntu. Wuliriza, tebaba kitundu kunyweza masa. Masa. Wola wa mali ya mwalaja ni dewa. Tishitegeza bana abanja wale ya bali mumbele ni inga tebali. Inga tebali mbayamba. Wali wonya. Wali wonya. Bana baba tunawaza dawasa wadu kuwala. Wali ya bana bali yonga. Nga inabia itamu ibisi nga nebano ya bayi semu. Nga tali nabisi. Nga bayi semu mikono jaba abantu. Chitegeza. So, bana abantu balime kuwala nga bana kubali keyo. Kusua yogwa nga wakoba mamazo badja musente. Uchuli deya malo kuhi ingiza. Patu ndawa andole mku minya. Era wewe shanga tu yagala koma wana ngabazi kuba anya dole nkumi nya ibawe dole nkumi nyo gende weba tu kibana yes kibana muna mu Uganda muna no yemo asobola ichu Uganda si jaga manti asobola nti wanti akigamba abantu bangera wewe kala ka senyo oli mukunyigirizwa tiba kugamba musasulo dewa musasulo kati masi watali Mariam tatebwa tatebwa Waluo mtu wabali mabigachaba supporting ya kwenye nsoni? Tumulina. Okay. Mm. Tumulina tujagante tulina. Tugeza mwena ambemu. Mm. Chita kitu. Temuitamuli mtu yamba, temuitu yamba. Tujapa yamba. Mm. Katika akati. Mm. Chi mwengamu. Chemusingo kuagala. Muganda wamu. Atukeku. Asigareo ngakola uwa kuda. Kukwagala kume. Uwa kuchusa chiyumi. Akoma uwa. I'm going to go to the house. Bosi wo asigaza ko photocopy nawe no sigaza ko ontegera kati ya bosi wa Mariam alete bapula kwa dasa ne chodasa wa intimo kama ya inene kusindika sentezo chimuyamba ko kulaga nti ono mukozi mbadde mukola chi musasula iye nga ye Mariam ko myaka mwako ngumu kali ne nyizi nge 10 ne 10 ba 10 na gumu ya maze mu contract ye mu musi ya Saud nga ye ya mutwala alina musi gicha za Mariam mu mekezo musala nga asindikira mali ya mwana senti alina buli siti mumeka katika kati mama embere eno achimanyi koti Mariam tumuchamuuliza achimanyi ndaje alina jo yasuze bubi tayi na kulia gide na kuleta mwaga ide na gana kulia mama katika kati sister sister wana aba akomyewo ya bulungi nyo Mpulira bulungi era ngenda kubeera musanyufu nnyo. Mbeebaze n'okubeeyaza. Eri bakama be bo nabo bagamba nti eyiza ze ssente ze bamuwayiriza nti yabba oba okumutta. Bagamba kumutta. Lwaki attibwa? Okukutiizingibwa. Nekisoboka. Abantu bali okubangoloza batiizinga kumbe bali. Anti kye nkugamba okimanyi? Mariam, tewali na kumuta kwamu. Zijira nchogera lunyi. Omuja mu nsigo. Era nkiddamu kumuja mu ki? Nsigo. Nsigo. Teri kumuta. Kwa bagamba nti bagenda kumuta. Nye bagamba omuto wala. Nye bagamba kondi kye baagala. Nye bagamba kondi kye baagala. Mwe bagamba kondi bano baagala kukola kinene. Soko olinda. Kati kambuuze bagenda muto wala waje bamuto wala gwe jongo jomanyi. Tewali walala. Nga wano ne ka video mwana omulala naye muna Uganda bamujjamu wano ensigo yemwe mwagala nno okumatizibwa nti aba ntiji kale nange kenyini baba kati nze bali bagenda kunnongoosa ki anti kati ekyo nga navaayo ne nkomawo wano nenfuna olubuto nawalirizibwa okuzaala omwana owo nga seeyagalidde njagala ndabe nyina kikyamu kikubwe ku bulamu bwe Olava ku kye n'ogezesa obulamu. Nenkomawo nenfuna olubuto olw'eseyagalidde n'enzaala omwana nalufuna bulungi nnyo. Oyagala kakasa. Nina kikyamu kyekyo kye. Kati abaana bali bagala balekerani abo bwe wali okomyewo okuzaala. Nga tokimanyi nti obulamu obuyinza. Mu lubuto lwange nga ngamba ninamu buzibu ki? Owulidde? Omwana mulamu. Omwana ali mulamu. Talina buzibu bwonna. Kati kiki nawe webuuza kye bali bagenda okulongoosa? Baali bagenda mujja mu nsigo. Kati ne bamulima bagenda mujja mu kumugema COVID. Aliwa. Oh no. Kanda bere kufana.
Master tujja kumwocha bwocha. Nzabacho tagisa kibocho natagisa genda kumala mwezi mulamba nga nde wali ku parliament nga ninda mu 7. Achulide njagenda. Ateja sito laba na muganda wange. Omwana nga abunye omwana nga aka. Nenkube nkubirawo. Mwaka kasoka gendo mwana tapanga. Sika ne banango ba usijja bawo. Kada ku parliament. Mbadde mani pa. Si government. Etuyamba. Mariam de Tumagalang, Tumagalam. Antiquity, Baba, Take a soap, I'm going to go to the contract. Kati wemba mpulira muganda wange kubaya yagenda
twice nganya sandi mukiriza kola ki genda ne muwane songa bakita kola ki wabula twice ngendo kulya naye yakoze ki yagenze okitegeera sandi mukiriza kola ki kugenda kati wabo mwana wabanga ali mu kiyumba nkimanyi ndi kambamba bana mauli amufunye kese zinyingi ezabana abaona abalina mu biyumba ne mufuna ndoboka kafu n'abana bebajemu ensigo ne bakuba komya wane mira mwonga mula bana kati mwana huyu abalaja na okitegeera bamukomyewo bali bamwewerera ate jjukira abawalabu bamugamba ana agenda okuyamba ekisookera ddala tolina simu essimu kyekintu kye baasooka okumuggyako okiwulira nze nkuba omulanga eri gavumenti yaffe ya Uganda nabo bonna bekikwatako ebitongole ebitwala ezo kampuni ezitwala abaana ku byeyo bateekawoko ku backup eri abaana abo abagenda ku kyeyo okukola ki okukola so that nti omwana wabanga kati ngoyo nga bwali mu buzibu kintu kitono nnyo naye afa yagenda nga ayagala kukola ayagala okukola naye afumye okwekyawa n'asalawo nti wakirinzireyowa ewaka naye at least nebabeera nga omwana aba alaze omwana waalajana nti wendi ndi bubi kino nakino nakino bafeeyo kubanga omwana yakubira amaso essimu yakubira la kampuni essimu tebamufaako okitegeera buli kimu baba kyetwalirawe batyenga gwanagamba ekirala kino nkiddamu era nkiremerako nkiremerako bana ba kampuni bano agenti bafe batugere ne batutwala ebweru oba twala abaana wano baba bakutwala baba bakumanyi wotuuka eri tebakumanyi baba bamanyi muwalabu era omuwalabu yaba complain ne bawulira gwe tolina kyokomplaininga tolina kyoyogera kiwulira bawuliza complain zaki za muwalabu gwe nebeera mwona owanjaga n'olaja na n'okola ki n'okola ki nize kyensaba nsaba muganda waffe akomewo mase ne wana balabye ka vidiyo kano oba ne bane bakola nabo tusaba muganda waffe akomewo alina abaana basatu atujetulekera abaana basatu mama yazirika mase ngo olaba simanye wa wakiraba walaba mama waffe nga azirika yazirika yazirika olwakulaba bwaki nalaba nti ono yatwala omwana wange mumbeere omwana wange gyali mukuyitamu ya fainting tuli eyo naye ali ewaka mulwadde n'okuleeta lya mmere sigamba nti tuli mukwesibako lwakuba nti obaki naye naawe oli muzadde naawe olina abaana naawe oli muzadde leka Mariam akomewo eri abaana be mu bulungi tusaba busabi mutuyambe mutukomezewo muganda waffe olinayo obubaka bonna muganda wange nze siina nakyakwogera kuba weena byogera saa ino nyinza n'okukaaba njogera eddakiika emu tuwunzike kyena ndyagadde era kyensaba Mariam kudda e Uganda kuba naye kyatusaba bonabona bwasinze katugamba tugende tugende naba kampuni yamuleeta nze nsooka okuwuliriza obulobozi bwa Mariam kuba abuweereza ku ssimu yange essimu yange yokka yamanyi ayagala akomawo era yakomenkeza n'agamba we mumata muze mukumpuliza mukuume bulungi abaana bange bwati weyatugamba kati tunaakoda mumuwuliza bwemuba temuze mukumpuliza mukuume bulungi abaana bangegamba opportunity kati gw'ogirabawo muganda okudda naye olabamu obunafu eri aba kampani nonsoweebuli nkolage weebuli bakwata maso mulundi ogwasooka nebamuwa polisi bondi nawa abapolisi wiiki bbiri okiwulidde nti Mariam ajja kubaako myewo ne bayita emyezi etaano nga teri kanyego omwana wo wona wona alaajana nga tolabawo obunafu kuba tebuliwo obadde okyaweereza obubaka bwo kyensaba gavumenti n'omuntu yenna yina analaba ka vidiyo kano ne poliisi y'ekira eyakutte ku guno omusango ne osi we sitannaba kumanya linnya batuyambe bacunye mase kyonna kyonna kyekyetagisibwa Mariam akomyewo wano e Uganda kuba mase engeri ndina bungi kuba nina obulumi bungi nze ne wensanga n'omuwalabu nyinza n'omuwobi oba okumuta sigendangayo ndina ne passport eri wakayo basi nagaana olw'embeera abaana babonaabona
Changa amasa yese muzadde. Aime ngana chimanya yee. Chigenda Namaya makeda kumachana hapa naleka wana bene ingalo kumanti baba gala kukusambuto zao. Kati ebyo gende bwero wabikansoli? Nabivako. Mulichimu chali chiwede. Na ina bivako na vyeso nyuolue mbele. Wabane ngini jivala ajana. Neche ndo uza nti ya bantu wakenda bwero silu wakubanti wali bulonji. Sometimes mbeira. Mbeira yes, wakubanti wali bulonji. Echidala, jatu sobo baka. Eriyabu, abali mugeza wakubanti ya dembe ya wana bankuba cheyo. System jabali mkuleta wu at least nunji kusawe sembayo. Ngana inka mako ugeza singa system uyewe zene nda banti chitufu jerie kola. Nisa bulo kudayo ni uweba Saudi mkola. System chi? Gwena system uyo kuteka wana mhostel. Gate basula mviyumba. Agenda. Na kumau. Na kula mchiyumba. Na kumau neyewa. Wachite gende? Abate yetu nde. Kampuni. Ebe mutute ebe mbuna njizibu gako. Ngata abamu edan ni kusir wabu na wane lai. Nete chenka nanga umana wa mchiyumba. Mchiyumba chifeko. Zebi yange biwe ndesi chari. Kari. Pana nge. Musonga ndo za muzi uli mbe. Tuagala mchara Maria. Musonga ndo kumanga kumeze wao. Lina kwa chikuwa tako. Mwino kusitukila muma. Mbela mbela kampani. Mbela mchara Maria. Mchala masi, mitogiri ya temera na wegeza mitahimba. Ilanga, abuluganda wa magabini. Chama zi, wali mburumi. Bali mburumi, ofanga kumuto kumanti ya leka, iwaka awana basatu. Na agenda tutengamu, na agenda suguru kuwira kufu, ulunji. Alena uliranti mbutufu, mbira katikali misi mbunji. Kale, katusabe, mchala mari ya masuguru kumanga kutuziba uwa ni kutaka. Uganda, na mwenja beba zaba na ukuwa yu kubwa muganda wa mwenye. Chindu cha mkoze cha amanyi nyo, wako watiza wa mwenye, laba kule kudewa mwenye, suwa kula wa muganda wa mwenye, kumizi wa mwenye, ila, bacha achaga nila kudala. Mwena, chiku watako, bani, nyo wanga tuli wa company weye, wabula, kusobola, okusupporti ngomule mwenye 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 maso, bana abangu, wafu maganya. Uwava yu nivogila kampa mwema manya nao atwala abantu ewe mwemalala. Nao chivira chukosa. Na usubile nchi ucho mchitakete bulonji. Zengena basi mwila wameno. Uranga nyongele kwa jukiza. Zero msa. Zero mchi. Na mwakaja. Kwa mwana na tana mwakili. Inamba juu ya kuhu. Uwava lo kusala. Kwa samu kutu kwa mwema dolausa. Kwa tusabe. Kwa mwundi kwa tukwema kutu kwa kwa atagana. Kujana pela kwa ya poti, na kujenzi kwa mchima mchala, barrier. Nzisi kwa umuji.